amanyikidwanga Alan Masengere shobago mita shortcut omvubuka ono muyimbi wa Gargamel era nga yomu ku batabani ba Bebe Cool si mutabani we mu buzaale nonyo kubati Alan of course ne mutabani wo mukulu omita Alan Hendricks mutegera so almost bali msem ejanange mukusoka naloza nti bogera ku Alan naye ono mulenzi arude nyo mu Gargamel is one of the friends of Bebe Cool iranga bayimba nokuyimba bambi Bebe Cool avudeyo na asaba banna Uganda mwenna nti musabe mutabani we amanyikidwanga Alan Masengere sitegeza Alan Hendricks Alan Masengere olwobulwadde obumuluma bwamaze ebbanga almost lya mwezi mulamba ngali ku kitanda ageza okubanga abatolinga n'obulamu okubako wabutuusa Bebe bwatyo asabye banna Uganda bonna bagira Gargamel Gargamel family one love nabaga bannange make sure muvaayo ate musabire ku mwana mulenzi Alan Masengere amanyikidwa nga shortcut ekintu kino ekimubala embiriza ekimbe kisobola okuba nga kikendera ate mwana tu abeeko obulamu busoboka nga budde engulu naffe tukusabira ssebo mukulu Alan mutabani wa Bebe Cool atali Alan Hendricks ntegeza Alan Masengere omuyimbi amanyikidwa nga shortcut okuva mu Gargamel awo ate ekintu basoboka nga bakikwasaganya yeah I can know how Bebe Cool feels because omusajja wa mutima niwakupadayo mutima ogw'ensolo guli omukambwe naye ate omusajja alina obuntu bulamu bungi nnyo bwatuukira okupostinga mutabani wo onomanya ali down amenyese okitegeera so ebintu byakola mbimanyi yo basajja basinga okubeera abangu abatali bazibu nnyo naddala ku bintu byokuba n'ekisa alina ekisa ekiwerako Bebe Cool so bwatyo bwasabye mwenna abafamily ya Gargamel musabire gayono n'abamanyi shortcut yetasabye sente asabye just prayers more needed for this guy wakati ayinza okubazina esobola okujanjaba shortcut oba anything naye agambye muteke yesala omwembi waabwe owagagamelo oyo asobola nga ekintu akitereeza